omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Edward Kiwanuka Ssekandi bakatikkiro abaawummula omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda olukulu bannaalinnya abalangira n'abambejja baminisita ba gavumenti eya wakati baminisita okuva e Mmengo omukubiriza w'olukiiko lwa Ssaabataka abataka abakulu ab'obusolya abakulembeze ab'enzikiriza abaami b'amasaza ababaka ba paalamenti ababaka b'olukiiko lwa Buganda olukulu obuganda bwonna twebaza Katonda atusobosezza okutuuka ku lunaku luno olw'amatikkira aga 27. Olugendo luno terubadde lwangu n'akatono naye abantu ba Buganda mulutambudde n'obugumiikiriza obuvumu era n'okwagala mukoze obuteebalira ng'abasinga obungi bannakyewa ne muwaayo amaanyi gammwe ebiseera byammwe era n'ensimbi zammwe okulaba nga Obuganda buddawo era nga butinta tubeebaza nnyo nnyini ddala amatikkira gano gatusanze mu lutalo lwa kisennyiga kino COVID-19 olutalo olulanze mu bbanga ettono ennyo ne lubuutikira ensi yonna n'olwekyo tetusobodde kujaguza nga bulijjo bwe tujaguza ku lunaku lw'amatikkira naye manyidde ddala nti Obuganda bwonna buli mu kujaguza ffe wano mu Uganda Mukama akyatubisseeko obusubi naye mu nsi nnyingi COVID-19 asse abantu bangi nnyo ate mu kiseera ekitono ennyo n'olwekyo mbakubiriza mwenna mwekuume nnyo kisennyiga kino nga mugondera ebiragiro bya gavumenti ebigenderera abantu okwewala okukwatibwa kisennyiga kino twagala okwebaza abo bonna abalwana olutalo lwa COVID-19 abasawo ab'emitendera gyonna abakulembedde mu kulwana olutalo luno abantu abawaddeyo ebintu era n'ensimbi zaabwe nkubiriza abaami ba Kabaka bonna yonna gye bali okutambula nju ku nju nga bannyonnyola abantu be batwala engeri gye bayinza okwewala omulabe COVID-19 wabula waliwo obulwadde bwe tubadde tutambula nabwo ebbanga ddene tubumanyi bwe bulwadde bwa mukenenya HIV/AIDS bwe tubadde tulwanyisizza naye ekyomukisa omubi kasookanga lutalo lwa COVID-19 lutandika wabaddewo okudda emabega
olw'ebizibu ebitali bimu ebireeteddwa okwekengera COVID-19 abantu abawadde basobola okwekebeza bakendedde ababadde bafuna eddagala ate ne bakosebwa akawuka ate ne katandika okutojjera buto. Embalirira ya UNAIDS wano mu Buganda eraga nti abaami benyigidde butereevu mu kulwanyisa mukenenya era tusiima nnyo ekikolo ekyo. Abaami tubeebaza era tubeebaza mu ngeri ey'enjawulo. Tukubiriza abataka abakulu ab'obusolya okulwanyisa mukenenya afuuke olufumo mu bika byabwe. Era tugenda mu maaso okusaba bonna bekikwatako naddala gavumenti okulaba nti COVID-19 tabuutikira ndwadde endala kubanga nazo zitta era zisse nnyo abantu baffe okumala ebbanga ddene. Nga njogera ku bukuumi bw'eddembe abakuuma eddembe mu bitongole bingi ebya gavumenti benyigidde mu lutalo lwa COVID-19 nga bagezaako okukwasisa abantu ebiragiro bya gavumenti naye abamu ne bakozesa amaanyi era n'obukambwe obuyitiridde ekiviiriddemu n'abantu abamu okufa era n'okulumizibwa mu ngeri ezitali zimu. Buli muntu alina eddembe ery'obwerange abantu bwe baba tebagondedde biragiro kyandibadde kirungi batwalibwe mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe emisango era nga gibasinze balyoke bakangavulwe mu ngeri esaanira. Naye kikyamu omukuumi w'eddembe ate okuwa ekibonerezo naddala ekyokufa ng'abantu tebatwaliddwa mu kkooti. Njagala okukubiriza abantu bonna naddala abavubuka obutaggwaamu ssuubi mu biseera bino ng'obwavu bususse mu nsi. Tusaasira abazadde ab'oluganda era n'emikwano gy'oli oli omuvubuka ndowooza bamuyita walugembe eyeeyokera ku poliisi e Masaka ebbanga si ddene emabega. Ekikolwa kya walugembe kiraga okuggwaamu essuubi. Tukiddiŋŋanye nti omulembe omutebi gw'abavubuka tujja kulwana bwezizingire okulaba nti abavubuka tebaggwaamu ssuubi. Okuva edda n'edda wano mu Buganda twakubirizanga abantu okukola era y'ensonga lwaki ppamba n'emmwanyi byattinta nnyo wano mu Buganda. Naye mu nsangi zino enkola eno enafuye nnyo olw'ensonga nti tetulina buyinza. Kino kikulu nnyo nga tulwanirira okuzzaawo Obuganda mu byenfuna. Tukakasizza ddala nti ebyenfuna n'ebyobufuzi byagenderanga wamu era Buganda okuddayo mu mbeera yaayo kisaana ensonga eno ekolebweko. Nziramu okwebaza n'okusiima abo bonna abakoleredde ennyo Obwakabaka awatali kwebalira kubanga abantu
bwe bafiirwa ebyennono n'obuwango bwabwe baba tebalina lugendo. Njagala okwebaza abo bonna abatuleetedde amakulu abatusanyusizza, era nze ku lwange nsanyuse nnyo okuwulira ebigambo ebikwata ku bannaffe bennandiise ab'ebyafaayo, era tubaagaliza emirembe. Mwebale nnyo okumpuliriza.